Abadde emabega wa gavumenti ow'eggombolola y'e Kyampisi, GISO Lukabwe, yatemuddwa mu kiro ekyakeseza ku Mmande n'afiira mu ddwaliro e Mulago, aziikiddwa nnamungi w'omuntu. Lukabwe aziikiddwa ku kyalo Misombwa, ekisangibwa mu ggombolola y'e Kyampisi mu disitulikiti y'e Mukono okumpi n'akasenyi ka Kanyongoga mu kabira ka kalitunsi we yatemuliddwa. Mwebale kwagala tata w'abaana, mwebale kwagala Lukabwe, mwebale nnyo mwebalire ddala. Lukabwe abadde mulwanyi, Lukabwe abadde mukunganya, Lukabwe simanyi. Bannange tusaba atusaasire oyo yenna eyakoze omwami wange kino. Okutta omuntu sikiba kibonerezo. Kigambibwa nti ono yatemuddwa bwe yabadde ali ku pikipiki ng'aweese mukyalawe ejjole Lukabwe, ne batema Lukabwe ebijambiya ku mutwe ne bamuleka ng'asigaddeko kikuba Mukono. Ye mukyalawe ejjole gwe yabadde aweese, kigambibwa nti yasibiddwa ku miguwa n'alekebwa mu kibira. Nga bukedde ku Mmande, omukyala yasobodde okwesumulula n'atambula kiwalazima okusobola okufuna aba abadduukiridde. Lukabwe yasoose kutwalibwa mu ddwaliro e Naggalama gye baalemereddwa embeera ye, ne bamusindika mu ddwaliro ensambya, kyokka eno yaggyiddwayo n'atwalibwa mu ddwaliro e Mulago gye yafiiridde ku lwokubiri nga bukya. Nze muwonge GISO oyo abasinga obungi mubadde mutera okundaba naye, nga mukwano gwange nnyo, nfa nfiira Bulago. Kutubadde tutambula nga nze abadde atera okukwata ku cupa ennene, nga ye musajja wange gwe tukinywa naye mu buli ngeri yonna. Era nze nasaaliddwa nnyo okulaba nga nviibwako GISO. Nze nkumya bannamwandu kubanga abasinga obungi nakukumanyi, nange mbamanyi kubanga tewali GISO mukyala gw'abadde naye nga kyamazima tamundazi era nga simumanyi. Waatali tujja kukwataganira wamu tulabe nga GISO gy'ali ensonga abeere ng'awummula bulungi mu ntana gy'ali. Olwaleero tukuŋŋanye wano nga tuzze ku mbaga esembayo eya mukwano gwaffe taata waffe Kyampisi GISO, era bannange kitalo nnyo kuba GISO bonna ab'omu Uganda, kitalo nnyo kubonna abakungubazi okuva mu gavumenti ya wakati n'emengo, nammwe mwenna abaze wano okuwerekerako mukwano gwaffe nga bwe tumanyi enkeri yavuddemu bulamu buno obw'ensi. Era tuwulidde abantu bangi baali bazze ewa Martha ne Maria. Gisinga wali wano oyinza kwesanga naffe nti singa ku lunaku olwo oba teyandigenze auti oba teyandigenzeko n'agenda n'alabako ani ono, osanga nga yandibadde ng'akyali mulamu. Ebyo biyinza naffe okuba bigambo byaffe. Naye olwaleero emisa ekulembeddwa okuziika GISO Lukabwe ekulembeddwa Father Pierre Kisangani, bwana mukulu w'ekigo ky'ekyabakadde. Father Kisangani asabye abazadde okufaayo ku nkuza y'abaana baabwe balime okufuukira ensi ekizibu okutuuka okukola obulumbaganyi obw'ekikanga kino ku bantu. Okuwerekerako mukwano gwaffe nga tuzze okumusabira, nsonga lwaki olaba abantu bazze okuva ebule ne bweya okuwerekerako mukwano gwaffe. Mwami Lukabwe abadde muntu w'abantu nnyo. Mwami Lukabwe abadde omuntu ayagala obulamu, ayagala abantu baleme kubonabona
kubanga manyindi abadde ayamba abamu nti oliawo mwana tasomye nti kiki ekiri awo nti akwata mwana koleki agende asome. Mwami Lukabwe abadde ayagala eddiini y'ekikatoliki, ebikwata ku ddiini y'ekikatoliki oba buyambi ebirala nga asobola okubiyimiriza nti kasooke wano nze ndi mukatoliki. Agambye nti kyannaku okulaba ng'abantu abamu bali mu byate binkwatako, abantu ababi okutuuka ku ssa ly'abatemu ne babeerayo nga tebalina abakuba ku mukono, n'asaba ebyokwerinda okuviira ddala ewaka bubeere buvunaanyizibwa bwa buli omu. Olwaleero nga bwe tuze wano nga tuwerekerako mukwano gwaffe, kibi nnyo okulaba abantu abali heartless, kubanga omuntu omu afa naye okimanyi nti ekyalo kiramba kiyinza kuba kumbi kifudde. Tandikira ku banamwandu, bamulekwa, abantu abadde ayamba, waliwo ng'abantu abamu takyasobola okweyongerayo kubanga na Lukabwe ayinza kubanga abadde amuyamba ng'omuntu awo nga ekkubo lye liberawo nga likomye ekomekome. Awono olwaleero kitujukiza nti obulamu bwaffe buyita buyisi, naye ekintu kye tuyita security tukirowoozeeko mu bulamu bwaffe ebyokwerinda, nga bitandikira mu maka gaffe, kubanga abantu bano abakola ebikyamu bino baava mu maka. Nalisomyeko ka story aka wamese abamu bakalabako. Wamese balaba nti omutego yalaba omutego nti bagutadde muki mu nyumba, nga emese zikoze ki zibatamye. Naye wamese yagenda nadukira ew'abantu abalala, nagende wawambuzi, nagende wankoko, nagende wante, abo ne bagamba nti bino tebitukwatako, omutego ogwo ogugugo. Naye okukakana tegwakwata wamese, abalala bonna bonna byeyali agambye nti banange kino balugenderamu. Kitegeeza ki? Nti abantu abaleese ebikolobero abatemu bava mu maka gaffe, abaana bo bali ludda wa? Bogambye nti bayinza kubanga basiba simanyi bali mu kibuga, bali wano na wali, naye nga omanyi gyobabeera owaleze otya? Abantu ennaku zino baagala akagulauma kubanga bakoze kino, olowooza nti bafuneyo kawumbi? Tebafuneyo na kawumbi, kintu kyamangu. Ono olwaleero tusabe omukama abakoze ebintu ebifaanana ng'ebyo, omukama basasira. Ye ssentebe w'eggombolola ya Kyampisi Jamiriga asabye ab'ebyokwerinda okuvaayo bakole okunoonyereza abatemu basobole okukwatibwa, kuba nabo ng'abakulembeze ababadde bakola ne Lukabwe nabo emitima gibali ku mutwe ng'eyabuulira ow'olugambo, nga tebamanyi ani addako kuba n'ekyasizza munnaabwe tebannakitegeera. Abadde muntu w'abantu naye enfa ye bwetu bwe yazze tukuba omulanga, poliisi etuyambeko okunoonyereza kwabo abavuddeko oba abatemudde mukulu Lukabwe, kubanga naffe tuli mu kutya. Omuntu wabanga atidda mu mbeera bw'etyo tutamanya ani yamusse n'ekigendererwa kyabadde ki, naffe tubeera mu kutya ng'abadde bakola nayo yinza okugandi oba nze nzirako. So tusaba ensonga eno etwalibwe nga nsonga nkulu, abakoze ekyo bakwatibwe basibe mu mbuga z'amateeka ate era bakangavulwe.
n'omu ku bannamwandu b'omugenzi alaje nyina asaba abakwatibwako okukwata abatemu n'agamba nti baazikiriza obulamu bwa taata w'abaana baabwe okuli n'abato abakyasoma. Bannange, tusaba atusaasire oyo yenna eyakoze omwami wange kino. Okutta omuntu sikiba kibonerezo. Okiwulira, mwenna nga bamuli wano okakasa mwana ekyo okuliira omwami wange ono kiki ekiriwo. Naye Mukama Katonda yekka, abantu we basimba olunwe ekizimba bwe kikola ki? Muli bangi mulina amakulu agamu. Mwina amatu abiri, mwina amaaso abiri, mutambudde mukungubaga. Omuntu ku kikumi, omuntu bw'afuna 85, aba afunye ttiiki, aba agise. Kati Lukabwe alabika nti agise. Kati abanyiivu toyinza kusanyusa buli omu. Abanyiivu bateekwa okuba nga bali 15 okusinziira ku kiri wano kyonna. Kati amaziga gamwe gonna, Mukama Katonda asasule oyo yenna eyakoze ekyo kyonna eyakoze ekyo nakikola omwami wange. Tuli bannamwandu, tulina abaana, tetulina kyakukola. Naye gwe n'osalawo, n'osalawo n'otta omwami waffe. Kale bannange, nsaba ekintu kiri kusigaza abaana, mutusaasire, mutuyambe kyonna kyonna ekiriwo okutwala abaana baffe, abaana baffe bakyasoma. Mwebale kujja. Kigambibwa nti ettemu lya Lukabwe lirimu ekkobaana ery'omulimu guno ogw'obwagiso gwakoze okuva eyo myaka gy'ekyenda wadde ng'ate emabegako eyo yali awumuziddwa ate n'addamu n'ayitibwa okuddamu okukola obuweereza ng'olunaku lwe yaziikiddwa lw'abadde alina okulayira okuddamu okuweereza mu butongole. Wabula kubikwata ku ttemu lya Lukabwe akulira abakessi b'omunda mu disitulikiti y'e Mukono abangi gwe bamanyi nga DISO Juma Tamale asuubizza nga bwe bakola obutaweera okulaba nga bakwata abatemu bano. Nze ali mu maaso wano amannya nze Tamale Juma akulira ebyokwerinda ebyomunda Lukabwe mwabadde akola na nze amukulembera e Mukono. Kulwa ekitongole ekya ISO nekulwa omukulembeze wa ISO Dalika Jeno tutuusa okusaasira ab'ennyumba y'omugenzi Lukabwe gwe tukoze naye okuva mu 1995 nga tulina Lukabwe ng'akyali muvubuka muto. Nzayogera Lukabwe mulaba 1995 paka leero nga tukola emirimu gya gavumenti. So Lukabwe abadde mukozi mulungi tobalaba nti tuyize mu bungi okwerekera omwoyo gw'omugenzi. Njagala okukakasa famire eno tunoonyereza era tulina kututuuse omukadde abadde ayogera mukyala Lukabwe tukugumya tulina we tutuuse mu kunoonyereza era kabe kasinge ekyokufuna result ennungi. Ssentebe wa NRM disitulikiti y'e Mukono Haji Twala Lisebaggala asiimye emirimu emirungi egikoleddwa GISO Lukabwe. Muganda waffe, mukwano gwaffe Lukabwe kitalo nnyo ddala. Twagala okwebaza Katonda olw'obulamu bw'amuwadde naye ate tunyola mu mitima olw'enfa munnaffe muganda waffe gye yafuddemu. Naye gaffe ekibiina twasazeewo ne tugamba nti Lukabwe abadde muganzi nnyo, abadde mwagala w'abangi, ne tugamba nti Lukabwe ono tujja kukomawo tusinkane nnamwandu n'abaana tulabe ng'ekibiina kyakoleredde ebbanga eddene kye tugenda okulaba nga tuyamba famire eno. Ekyo tujja kukikola ng'ekibiina kubanga Lukabwe abadde byonna mu kibiina kyaffe, abadde mukunzi w'abantu nga mwagazi nnyo wa kibiina kye, n'olwekyo tetuyinza kulekerera famire ye. Era okuva Lukabwe lwe yafa bannakibiina babaddewo wano nnyo nga tuli wamu. Sinenyo
tusiimye nnyo olwa Buganda yaffe. Ekitiibwa kya Buganda kya mbaga, naffe tukikomera. Twesiimye nnyo. Omwami wa Kabaka atwala eggombolola ye Kyampisi Joseph bakyayita agambye nti omugenzi abadde muwulize eri Kabaka we era emirimu mingi egy'Obwakabaka gye yeenyigiddemu nga mulamu. Basaba ne bannyabo Lukabwe abadde musajja muweereza wa Bwakabaka era aweereza Kabaka we n'omutima gwonna. Fena ab'Obwakabaka tukungubagira nnyo Lukabwe era tusaasira nnyo ab'enganda n'ab'emikwano olw'okufiibwako Lukabwe. Era tusiima Lukabwe bw'aziikiddwa mu kitiibwa eky'ekkanzu. Akabonero akongera okulagira ddala nti abadde musajja wa Ssaabasajja Kabaka era emirimu agikoze bulungi. Mukuzika Lukabwe ono tayiriddwako ttaka oba omusenyu nga bwe kali akalombolombo nga yalama asuulibweko pamba era kino kye bakoze. Kamu tak paham.